Luka esura 16. Yesu n'agamba abayigirizwa be nti, waliwo omuntu omugagga eyalina omuwanika we. Oyo ne bamuloopera nti asaasaanyizza ebintu bye. Awo n'amuyita n'amugamba nti, kino kye nkuuliddeko kiri kitya? Nnyonnyola ebifa ku buwanika bwo, kubanga tokyayinza kusigala ng'oli muwanika. Omuwanika ne yeebuuza mu mutima gwe nti, kiki kye nnaakola, kubanga mukama wange anzigyako obuwanika? Sirina maanyi ga kulima, ate nkwatibwa ensonyi okusabiriza. Kati mmanyi kye nnaakola, balyoke bannyanirize mu nnyumba zaabwe nga ngobeddwa ku buwanika. Awo n'ayita buli alina ebbanja lya mukama we. N'agamba eyasooka nti, mukama wange akubanja ki? N'addamu nti, endebe z'omuzigo 200. Omuwanika n'amugamba nti, kwata endagaano kw'obanjirwa. Tuula mangu owandiike 10. Olwo n'agamba omulala nti, ate gwe obanjibwa ki? N'addamu nti ensawo z'eŋŋaano 10. Omuwanika n'amugamba nti, kwata endagaano kw'obanjirwa owandiike 8. Awo omuwanika ono omukumpanya n'atendebwa mukama we olw'amagezi ge yasala. Abantu ab'ensi bagezigezi okusinga abantu ab'ekitangaala mu nkolagana yaabwe. Mbagamba nti, mwefunire emikwano nga mugaba ku bugagga obw'ensi. Bwe bulibanga tebukyagasa, mulyoke mwanirizibwe mu maka ag'olubeerera. Oyo aba omwesigwa ku kitono, aba mwesigwa ne ku kinene. N'oyo ataba mwesigwa ku kitono, taba mwesigwa ne ku kinene. Kale bwe mutaba beesigwa mu bugagga obw'ensi, ani alibateresa obugagga bwennyini? Era bwe mutaba beesigwa ku byamulala, ebyammwe ani alibibawa? Tewali muddu ayinza kuba na bakama be babiri, kubanga alikyawa omu n'ayagala omulala, oba alinywerera ku omu n'anyooma omulala. Temuyinza kuba baddu ba Katonda, ate ne muba baddu ba bugagga obw'ensi. Awo Abafalisaayo abaali abaagazi b'ebyobugagga ne bawulira ebyo byonna, ne basekerera Yesu. Ye n'abagamba nti, mmwe muli bantu abeefuula abalungi mu maaso g'abantu, kyokka Katonda amanyi emitima gyammwe. Abantu kye bagulumiza kiba kya muzizo mu maaso ga Katonda. Amateeka ga Musa n'ebyawandiikibwa abalanzi bye byaliwo okutuusa Yowaana Omubatiza lwe yajja. Naye okuva olwo, obwakabaka bwa Katonda bwe butegeezebwa abantu ng'amawulire amalungi, era buli muntu afuba okubuyingiramu olw'amaanyi. Naye kyangu eggulu n'ensi okuggwaawo okusinga akanukuta akamu okuggyibwa mu mateeka ga Musa. Buli agoba mukazi we ate n'awasa omukazi omulala aba ayenze, era oyo awasa omukazi agobeddwa bba aba ayenze. Waaliwo omuntu omugagga eyayambalanga engoye eza kakobe n'engoye ezinekaaneka, era eyabeeranga mu bulamu obw'okwejalabya buli lunaku. Waaliwo n'omwavu erinnya lye Laazaalo, eyali ajjudde amabwa era eyagalamizibwanga ku mulyango gw'ennyumba y'omugagga oyo. Laazaalo ono yeegombanga okulya n'okukkuta obukunkumuka bw'emmere obwagwanga nga buva ku mmeeza y'omugagga. Era embwa zajjanga ne zikomberera amabwa ge. Awo olwatuuka omwavu oyo n'afa, n'atwalibwa bamalayika awali Abulahamu. Omugagga naye n'afa n'aziikibwa. Ng'ali mu bulumi bungi emagombe, n'ayimusa amaaso ge n'alengera Abulahamu, n'alengera ne Laazaalo awali Abulahamu. Awo n'akoowoola ng'agamba nti, kitange Abulahamu, nkwatirwa ekisa otume Laazaalo anyike akasammambiro k'olunwe lwe mu mazzi avubirize olulimi lwange, kubanga ndi mu bulumi bungi mu muliro guno. Abulahamu n'agamba nti, mwana wange, jjukira nti ebirungi ebibyo wabifuna ng'okyali mulamu, ye Laazaalo n'afuna ebitali birungi. Kaakati ye wano asanyuka nga ggwe oli mu bulumi obungi, ate ebyo byonna ng'obitadde ku bbali, waateekebwawo olukonko lunene wakati waffe nammwe. Abo abaagala okuva eno okujja gye muli tebayinza, era tewali ayinza kuva eyo okujja gye tuli. Awo omugagga n'agamba nti, kale nno ssebo, nkwegayiridde, tuma Laazaalo mu nnyumba ya kitange, kubanga ninayo baganda bange bataano agenda abalabule, si kulwanga nabo bajja mu kifo kino eky'obulumi obungi. Abulahamu n'agamba nti, balina amateeka ga Musa n'abalanzi, bawulirenga abo. Omugagga n'agamba nti, kitanga Abulahamu, nedda, naye singa wabaawo azuukira n'agenda gye bali baneenenya. Abulahamu n'agamba nti, obanga tebawulira Musa n'abalanzi, tebajja kukkiriza newankubadde wabaawo azuukira.